Kano ke katundu kaffe akubadde okimanyi mumalindirire. Eyo mu mwaka gwa 1869 mu mwenda mu mwezi ogwa Museenene ng'ennaku z'omwezi 24 Kakungulu yatonnya mu nsi ng'azaaliddwa. Kitaawe omuzira Mmamba Ssemuwembe eyali omutuuze w'e Sseguku mu ntebe yamuwa erinnya Semeirwa Kirenzi ng'erya Kakungulu lyajja luvannyuma. Bw'otuula wansi n'oseeseetula gye nvudde wa Uganda n'ebyafaayo byonna nga Semei Kakungulu omutalizza mwana watu obeera otulyazaamaanyizza anti bye yakola byali nkumu naddala mu bitundu eby'ebusoga. Botaganjula ebitabo gye bisookera okutuuka gye bikoma, Semei Kakungulu alabibwanga ye yatandika enzikiriza y'Abayudaaya Bannayuganda mu 1917 abeeyisiza ddala ng'Abayisirayiri mu kitabo ekitukuvu era nga bagoberera amateeka ga Musa ne basoma era n'okwekenneenya endagaano enkadde. Semei Kakungulu yakulira mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo omwali ne Buddu ng'eno gye yatandikira omulimu gw'obuyizzi era nga mu kuyigga enjovu mwana wattu tawunyikamu. Ku myaka 24 gyokka mu 1893 Semei Kakungulu we yatandikira emirimu egituusizza n'okumuwandiikako mu byafaayo bya Uganda. Yali mulwanyi nnamige eyeetabanga mu ntabaala ez'enjawulo ezaamuyitimusa ennyo erinnya lye okumanyibwa wonna era nga ze yalwananga. Yali aziwangula nga muno mwe mwali ezaali e Bunyoro, Lango, Bukedi n'endala. Mu kino ye yakulemberera ye yaduumira eggye ly'abalwanyi abaali bawerera ddala 1,100 abaakola olulumba ku Bunyoro mu 1893 bwe yalondebwa omu ku bafuzi b'amatwale Colonel Henry Colville bwe baali baagala okufuga amatwale agamu mu Bunyoro. Ebyafaayo biraga nti Semeirwa Kirenzi Kakungulu y'omu ku basajja abafuzi b'amatwale gwe baakozesa ennyo okulaba ng'ebiruubirirwa byabwe mu Uganda bituukirira era nga mu kino obuvunaanyizibwa obwamuweebwa yabutuukiriza bulungi. Ekyamuyitimusa ennyo erinnya lye ne livuga wonna. Bingi ebimukwatako nga n'olunaku olw'enkya kusubwa ekitundu kye ekyokubiri. Ku Ra Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.